Ku kyalo Mwalimu e Nagulu Drive mu ggombolola y'e Nakawa, embeera y'ebyokwerinda ekedde si y'eya bulijjo ng'abasirikale ba poliisi n'amagye bakung'anye okuwa obukuumi abakungu mu kitongole ky'ebyettaka ababadde baliko olukiiko lw'okutuuza mu kifo kino. Kino kiddiridde olukwe olwagwiriddwamu ofiisi ya RCC w'e Nakawa ne Kampala Central nga bwe wabaddewo akabinja k'abatuuze ababadde beesomye obutakkiriza lukiiko luno okugenda mu maaso. Ekigendererwa kyabadde kya kutabaganya enkaayana eziri ku poloti okuli eya 54 A ne 3 mu zooni ya Kiwalimu ezibadde zimaze kati emyaka 9. Twafunye okubeera nti minisita ne madamu Balungi bajja ku nsonga z'ettaka nga pulezidenti yabawa emirimu gino, naye ensonga enkulu minisita twasanze nga tugamba boundary ya Nakawa ne Central y'emu, naye nze ne Benesa twasalawo tukole ekintu kyeki kyeki money power oba okukolera mu kyekikulu. Leero bukedde ku makya nga nsalosalo. Minisita omubeezi ow'ebyettaka Sam Mayanja ng'ali wamu n'omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga ez'enjawulo Fiona Barungi, bassentebe b'ebyalo okubadde ne Ahmed Matovu awatudde ettaka erikaayanirwa balwetabyemu. Ssentebe Ahmed Matovu asoose kubuulira minisita ebikwata ku ttaka lino. Wano wonna wonabajjasatulawo naye nga tewali wakakumba family oyogeddeko mandi wali wali wa mandi. Mu lukiiko luno minisita Sam Mayanja ayanjudde ebyavudde mu kunoonyereza kw'akakiiko akalwanyisa enguzi mu maka ga pulezidenti. Tewali luwenda lulikiriya olulaga nti Kakumba kati kale nti Isbad ne Lubega family balina kati abo be ba Misbahuddin Muslim community nti wano ddala we basalira, ekyo tekyaliwo. Mayanja agasseko nti akakiiko ka Kampala District Land Board kaagaba ettaka eritaali lyako kyokka nga lyali lya Uganda Land Commission. Asinzidde wano okulagira okusazaamu ekyapa kya Misbahuddin Muslim Community Limited era ettaka liddemu lipuntibwe. Kampala District Land Board yakola ekyapa ku ttaka eritali lyayo, ettaka lya Uganda Land Commission. Enjuyi zombi zibaddewo okubadde ab'ettendekero lya Isbat University n'aba Misbahuddin Muslim Community Limited era nga babadde bamativu n'ebisaliddwawo Minisita Mayanja. And I've directed immediately. Oluvannyuma lwa Minisita Mayanja n'abakuumaddembe okwamuka ekifo kino, waliwo abamu ku batuuze abalabiddwako nga bawakanya ebisaliddwawo.